Mathias Mpuga Nsamba, leader of opposition, olunaku olwaleero ate munnange atutte omukyala w'akakiiko k'eddembe ly'obuntu omukyala Mariam Wangdya awamu ne Speaker Parliament mu kaifo gwe tuliko ow'okunoonya baganda baffe abaabuzibwawo gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni. Twongera okujjukiza n'okutegeeza nti Mathias Mpuga Nsamba ebintu bw'ati bw'abikoze. Akutte ono w'akakiiko k'eddembe ly'obuntu n'amutwala Speaker Anita Amongi Nalongo bagende mu maaso n'okutuwa abantu baffe abaabuzibwawo. Omanyi Wangdya ono yavaayo n'atugamba nti abantu bano tebaliiyo, kakati alipoota zimaze okuba nga zisomebwa, buli kimu kimaze okuba nga kitereera era ndowooza batandise okukola omuyiggo ku baganda baffe. Tubasaba ne Yoseri Tebuhabulwa ajja kutuuka okuleetebwa annyonnyole eggwanga wa gye yateeka abantu bano, bwe kinaamulema awumule entebe y'obukulembeze bw'eggwanga kubanga ajja kuba takyalina kyagamba bantu. Mukwano gwange, muganda wange, embeera bw'etyo bw'eri. Bannayuganda bakoowu, bannayuganda balemeddeko, baagala kulaba nga bafuna abantu baabwe. Twagala abantu baffe bannange, mutuwe abantu baffe yonna gye mwabazibika, yonna gye mwabateeka, yonna gye mwabafubbika. Bano baana ba ggwanga, twanoonya mikwano gyaffe, tunoonya baganda baffe, tunoonya bataata b'abaana baffe, tunoonya abantu baffe, tunoonya abantu bannayuganda nga buli omu wayinza okunoonya munnansi gwe. Tetulina kirala kye twagala wabula twagala bantu baffe. Tweyanza nnyo Mathias Mpuga Nsamba, weebali kulemerako, tukusaba olemerereko ddala mpaka bano nga batuwadde abantu baffe. Bino nno byonna obiraba, bino nno byonna bikyala bya Yoseri Tebuhabulwa, bikyala bya Tebuhabulwa, n'effe tubigamba nti kye twagala kwe kulaba nga batuwadde abantu baabwe ne gavumenti yaabwe ey'omu mpembe, batuwe abantu baffe olwo tutandike okuba nga tutambulira ddala bulungi. Yes! Mujja kiwulira, guno omuliro gwakumibwa ate si gwa kuzikira. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bamulira Mathias Mpuga Nsamba ng'ayagala okukyama nga mugamba mukulu tereera. Bannayuganda beetaaga okulaba nga bafunye abantu baabwe. So embeera yeeyo baganda baffe, mikwano gyaffe. Twagala bantu baffe, tetwagala muntu atubuulira nonsensi mulala yenna, okuggyako kye twagala kimu be baganda baffe. Bannayuganda abaawambibwa tubabanja, tubanoonya, mutuwe abantu baffe. Bannange mutuwe nno abantu baffe. Temulowooza nti abantu bino ebintu babyogerako bugezi bagenda birikaawo. Kino nno tekigenda kukoma wano. Kino nno kiyinza ovaamu obuzibu. Tebuhabulwa, mutuwe abantu baffe, mutuwe baganda baffe, mutuwe mikwano gyaffe. Kitaffe Mathias Mpuga Nsamba tuva ku mulamwa, tuva ku layini, tutambulira awo kati tutandise okulaba olugendo wa gye tulaga era tutandise okulaba nti Wangdya ne bw'anaayebuzaabuza atya akimanyi bannayuganda bano battibwa oba bali luddawa oba bali luddawa. Ffe tebitukwatako wabula kye twagala kwe kulaba nga mutuwadde abantu baffe. Bwonna bw'onaatunula nga akaaba ne bw'onaatunula nga abadde ki, tukutegeeza we need our people. Twagala baganda baffe, tetwagala kintu kirala kyonna, twagala baganda baffe. Tweyanza nnyo Mathias Mpuga Nsamba, kankulaga embeera weebadde ati. Ate njagala okwebaza diaspora community obutava mu Uganda ne mugamba nfe Uganda tetukwatako. Yes, osobola okubeera e Uganda ng'olaba tewali kitambula, naye kambabuulire, ngenda basaba munvugire vidiyo eno kubanga kimusobola okunkolera. Mbadde ndudde okujja okubeerako nammwe wano, era wanaabaayo omuntu asobola okujja ne tuteesaamu, njabbawa omukisa tuteeseemu. Njabbawa omukisa tuteeseemu. Sharinga nzije. Sharinga video yaffe eno, munyambe mukolere ekintu kimu ku sharinga kubanga page yaffe baagikwatamu. So tetulina kyakkola, tugenda gendera awo. Gwe nnyamba ontambulize obubaka. Kitegedde? Gwekyo ky'osobola okunkolera. So mbadde nkyabagamba, tuli mu kwakiivinga. Naye lwakuba nti bannayuganda kambabuulire na kino kankibagambe, olunaku Museveni lwagenda okugenda tewali alumanyi.
It will be a joking day like this, like any other day. Nemoja kuwulira amawulire. Nchiddamu. Nga bw'olaba bwe tubadde tutasuubira nti omukulu w'amakomera ga Uganda asobola okukeera ku makya mu bantu bonna bonna n'abanga gwe bataddeko sanction n'abalala bangi. Naye eyo statement nene. Singa eyo sanction bagiwadde a DPC, bagiwadde akulira amakomera ga Uganda. Uganda not akulira prison yeruzira. Omanyi aba NRM n'abantu abalala bajja kujja banafuye kambabuulire. Tewali muntu gwe boogerako nga munafu. Ekitwogezaako ng'aba National Unity Platform aba People Power tuli b'amaanyi. Jasi baagala bakikozese baba weekending. Buli tweet gyokola, buli post gyokola, buli kigambo ky'ofulumya nga kikuba abasajja bano, it is a plus. Nchikudiremu, buli tweet gyokola, buli video gyokola, buli post gyokola, they don't score, we score. Bwoba oyagala okumanya nti tusikowalinga, tunuulira president waffe Kyagulanyi Ssentamu. Omusajja oyo yakoma okuyimba oba tugenda mu myaka emeka, naye gwe okimanyi nti mu music industry without Bobi Wine enough. Gwe tunuulira across ebivulu byonna byonna balina okuba ennyimba ze kubanga bamanyi what is at stake. Abamu beekaza naye bakkirize bagaane omusajja bwe yava mu ndongo, endongo yagenda nayo. Ennaku zino okuba oluyimba n'oluteekamu ssente ne lufa. Abantu bangi bafulumiza hit songs zifudde. And omanyi kosti y'okuteekamu music y'okwata video wane Uganda milioni 3 milioni 4 ne bakuba ennaku zino TikTok gye bali balowooza nti yenno batambuliza music. Genda ombulire ku TikTok kyalabako challenges meka ez'ennyimba. Ebintu bingi ebikyuka. It is just that abamu tugwamu mangu essuubi. But let me tell you, Museveni onaku lwagenda okugenda naffe benyi tuyinza okuba tetulumanyi. But keep on doing what is right. Gwe sigala ng'okola ekyo ky'olabanga kitwala abasajja bano kikole. Abamugenda ne mutunuulire mundu ne muga akasajja baneekayine mundu okinaatwala Museveni tewali akimanyi. Ekinaasuula gavumenti ya Museveni teri akimanyi. Wabula keep on doing. Bwe kuba ku exposing, keep on doing that. Bwe kuba ku demonstrating, keep on doing that. Bwe kuba ku tweeting, keep on. Ekisooka kati tebakyalina capacity kambabuulire. Nabagamba twandibadde tulina obuzibu singa Museveni abadde alina section wano mu Uganda ekyamukiririzaamu. Nze mbabuulira. Naye Katonda atuyambye tujjidde mu kaseera amazima gali nti banna Uganda bakooyi. Naye tukyanoonya ekintu ekisobola otugatta as a country. Naye tetulaba kukitegeera. But I know one day, trust me, teri lunaku Museveni lwasikowalinga. Asikowaringidde mu bintu bibiri ate nga nabyo tebiri sustainable. Ennaku zino abantu sente zigenda zibaggwako. Not everyone goes to the party. Not everyone abeera mu byekisiru. Ekyo kibagamba. Abantu wabadde atukwatidde byebivulu. Naye ennaku zino nti ebivulu bino nze mbyagadde lwakuba kiki nti ne baba bikuba eddoboozi ly'omukulembeze waffe litambuliramu. Ekirala economy tekyali bulungi. Muve ku bino bye mulaba Kampala mbwa amabaala gajjula. My friend, Uganda tetandikira Kampala ate tekoma Kampala. Fuluma kebweru wa Uganda olabe. Abantu bali bubi. Ennaku zino abantu buli muntu atunulidde government. We are scoring, guys. We are scoring. Kino nkibabuulira. Esente ziri mukugwa mu saturation. Olaba Museveni atuuka kati takyaswala. Uli yali atukuba nti tuli bawagizi ba bisiyaga. Ennaku zino takyaswala. Agenda mbazungu kyere abagamba nti ffe tuli bawagizi ba bisiyaga. Government ya Museveni yatudde negenda mu World Bank okwegayirira bagiwe sente. Agamba ati amwanyinaze Rush the King ne muganda wange Kyeyune. Mbagambye tambuza obako manyize nabagamba nze saagalira ddala muntu ajjano kumala mu bantu manyi. Yes, bwotuuka e Uganda oba bwobeera e Uganda olabira danga Museveni tasobola kugenda. Naye kankujjukizeyo ekintu kimu. Olaba nga tutasuubira nti Bobi Wine alifuuka ow'amaanyi bw'ati.
olunaku lugenda kukya abamu mulibera mu bwenzi abamu mulibera mutandika butandisi muguze tiketi mujja Uganda abamu mulibera mwebase abamu mulibera mujja kuwulira buulize mawulire agamba atya muganda wange Prince Lambert but trust me economy egenda amaduuka gaggalawo abasajja ba KCCA kye bakola abantu tosobola kwata boda ya omuntu n'ayagala gavumenti tosobola kutuula miyembe gya mukadde n'ayagala gavumenti tosobola kutta byansoma n'omuntu n'ayagala gavumenti tosobola kuwonoona byanjigiriza ebyobujjanjabi omuntu n'ayagala gavumenti. We are scoring. Luli twali tukozesa amaanyi mangi okubuulira abantu ekigenda mu maaso ennaku zino ebintu birabwako. Gwe buuza abantu abali mu Kampala, buuza abantu abali mu business, business zikulozinga buli lunaku. Ekyo tekiraga nti gavumenti egenda mu maaso. Olunaku lugenda kukya, take my word. Olunaku lugenda kukya. Gwani yabadde njagala kubabuuza mmwe aba struggle. Wabadde osuubira gwaga kunga nti bana abasajja okuwa sanction omusajja akulira gundi prisons. Kyogamba babadde tebalaba muhoozi, babadde tebalaba kandiho, babadde tebalaba sabiti, bano bonna babadde tebalaba basiimu abantu kubatiya gasi. Ebintu struggle gye tulimu is not a no marathon. Bintu bingi nnyo ebikolebwa naffe bannayuganda bye tutamanyi. Bwe twali tutweetinga wano, bwe twali tudemonstratinga, abali mu gavumenti bagamba those are idle workers. Si bwe bagamba those are idle. Era mujjukira gavumenti yagambanga bannayuganda batalina byakukola. Did you at one time gwe wali okikiririzamu nti gavumenti yene erikeera ku makya nekwata sente netandika okusasula abantu abali mu diaspora baleme genda kwekalakasa? Kubanga mu kusooka bagamba they are idle. Bwe bagamba nti abaana batwitinge nga bagamba ki? Nti ate bina makulu. At this time sanction has been put on the akulira amakomera. Eyo statement nene oba musiru otakitegeera. Right now kati Museveni takyalina jaddukira atandise kwekwata ku bantu be bana ab'omu Africa. Ate nabo mu Africa nabo kati batandise okutegeera nti Uganda is a threat okolagana nayo. Nabagambye ogwange gwa kubabuulira ogwamwe gwa kufulumya video mutambuze abantu bamanye tukomyewo page yaffe famawuli tugabaleetere. Guys, also music industry yafa. Nze nafunye omukisa nefuna ku evidence ku bintu katugeze mu kushow ya King Sir. Nalabye amaanyi g'omusajja gwe bayita Kyagulanyi Sentamu. Nalabye kye bayita amaanyi nti abayimbi bazze okuyimba nga abantu tebabalabawo, nti abayimbi abaali ab'amaanyi. David Lutalo yatuuse okuyimba. David Lutalo si yayimba najjuza, yatuuse okuyimba ng'alinga ayimbira abantu abafiiriddwa, ng'alinga ayimbira abantu abafu, ng'abantu mwebale. Yatuuse ekiseera naye kenyini alaba nga byayimba tebiina makulu, nga tewali amuddamu yadde okuba mu ngalo yadde okwenyeenya. Abayimbi abasinze olaba ne bakamiliyoni bennyini bagezezaako okwefuula nti omusajja tebamulaba, naye nga nabo bennyini Kenzo yayingidde ng'oyinza okulooza twafiiriddwa. No one even recognized him. Oyo ye beat ya award winner. Bintu bingi bikyuka. Things are turning. Abantu kati bategeera ground etegeera. Mulekera temulooza ng'olw'okuba bagenda mabaala eyo tebategeera, basigaza amagezi gaabwe. Big I was the man of the match. David Lutalo yatuuse okuyimba, si yayimbira abakyala nti bamwagala nnyo, yayimbye nga yeyeddamu. Kenzo yayingidde mu kivulu ng'oyinza okulooza nti tufiiriddwa. Nobody even recognized that Eddie Kenzo was there. Naye bagende wa Museveni. And by the way, to make matters worse, do you know what bagamba tulina okuhatinga ennyo, abantu bantu tulina okubagirayo enjala. Abayimbi ba Uganda, njagala muwuliriza akantu kano naye nga sinagenda wala kansooke neebaza abantu bano.
njagala okwebaza bannayuganda abakyagenda mu maaso nga mukola emirimu gya struggle. Njagala okwebaza bannayuganda abalabirira abaana b'abalwanyi abali mu makomera. Njagala okwebaza bannayuganda abatekinga up responsibility okulabirira abaana b'abakomredi baffe abafiira mu lutabaalo. I cannot take it for granted. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, we mujje Mukama azeewo. Tambuza ka video ntandika butandisi. Njagala okwebaza abali mu kusharinga. Njagala okwebaza abakulembeze abakoze obutaweera okulabanga abantu bekkata mwaniriza abakulembeze ba National Unity Platform, abantu be Dubai njagala okubebaza, abe Saudi mwe muddako bannange mwebale. Mbegayiridde omuntu tagamba mu bye mukola bya bwerere babalimba bannange results zijja kujja naye gwe nga bwozaagala si bwe zigenda okujja. Omanyifa abaana b'abantu tulowooza ati bwe tulowooza ekintu bwe kirina okukolebwa bannange njagala tuddeko emabega tutegeere omuntu gwe tulwana naye yaani. Tulwana n'omusajja yagenda mu nsiko n'alwana emyaka 6 emyaka 7 ye Yoweri Kaguta Museveni. Museveni yamala mu nsiko emyaka 7 ng'ovudde ku ekyo Museveni yali commissioner mu gavumenti ziri zeyasuula. Fe abaze ku siini kuno fe twajja nabagamba nti fe twajja mu byobufuzi bino nga tetuyinayo enenjogera y'abaana abaga nti taata wange ali mu ministry, mama wange ali mu ministry. Fe twajja mu struggle muno nga tuleesi ebimu ku bitono bye tusuubira nti bye bijja okukola. Fe twajja actually tuliba amateur, but one thing that we have scored mu bwa amateur bwaffe mwana wattu ate fe tutadde gavumenti ku bunkenke. Nze nali simanyi nti Museveni asobola okukeera ku makya n'abasajja baba bali mu security nga bati omuntu okwogera nti Facebook etiisa nti omuntu bw'ojjayo okwogera n'oyogera it is a crime. Nali sikisuubira kubanga Museveni ayina emmundu, ayina ssente, asobola okwemployinga buli muntu yenna asobola okubira ekikopo gavumenti ye. Naye bwe tubanga ffe ba amateur, abalimi bakadaama basekadaama abavuzi ba boda abatunda emmere abatalina mirimu bajiwakaali ne tusitula eddoboozi. You can imagine mu butamanya bwaffe ffe tutadde gavumenti eno ku bunkenke. Emirembe giri gy'ayina abaasoma ba profesa tetwawulirayo yadde akasanction akaluma embaata. Naye ffe mu kwekuŋŋaanya oli n'aleeta kino onaga nti bane tukole ebipande tugende mu makyaki, onaga nti bannange tugende tusomese. Bwe tutyo bwe tusobodde okukwata abasajja bano ne tubanyiga mu butamanya. Basooka kutunyooma tuli muyaga. After election tetugenda kuddamu kubeerawo. Ye yali enjogera y'aba professor, yali enjogera y'abannabyabufuzi bannasoma bategeera politics. Naye mwana wattu fe abatategeera politics ababeera ku TikTok abeera ku Facebook abagenda ne demonstrating ffe tutadde abasajja bano ku bunkenke. You don't know how much money is being spent to silence social media and to silence young people. Billions and billions of money. Kamba we example yenu. Tambuza video ntandika butandisi. Era nga ndi wano njagala kubasaba Masaba Media Channel eyina gyeraga okutambuza enjiri y'enkyukakyuka. Twagala kubanga tubaako family ezimu ze twagala okugenda okubaako nga tukyalira mu nnaku zino ennaku enkulu. Muganda wange Map Media nkulamusiza mwana wa taata mwebale kuba kikopo awo ba veterandi. Sajja oyo gwakugamba nti mpaayo kiro ya sukali nnyo gimuwe. Gwokimanyi okuyimirira mu gavumenti nga tetuyina media company. Nga Museveni ayina NBS, ayina Salt, ayina NTV, ayina Bukedde yagiteeka n'ateekayo n'omusajja gwe gwe bayita Doni Wanyama. Gomanyi ekitegeeza okulwanyisa gavumenti naye nga ffe tukutte bukwasi bupeegi bwaffe buno. Timapu akutte, Sama akutte, Siita akutte, Womukisa akutte, gundi akutte. Ne tuteeka gavumenti ku bunkenke neetuuka n'okushatinga down Facebook. My friend temwenyooma. You don't know the power you have. Gwali omanyi nti aboogera obwogezi tusobola okufuuka threat. Bwe mwali mutwitinga baabayisangamu amaaso
ndoza mutandise okulaba ebibala and very soon ICC egenda kulangirira era njagala okusaba abantu abali mu diaspora twetaagayo okwekalakaasa mu mpulirize bulungi twetaagayo okwekalakaasa mu bitundu bino wammanga twetaagayo olwekalakaasi sinzigo ku ICC naye ng'ekintu tuteyo kyeki tugenda kujjukiza ICC lwaki ekyakola kiki ekigiganye okulaba nga esanctioning abasajja bano olwekalakaasa olwokubiri tulwetaaga ku European Union ekyo kyekimu ku kitongole kati ekikyabeezezaawo wano gavumenti y'abasajja bano olwekalakaasa olulala tulwetaaga ku IMF tugibuuze mwagamba Museveni mugenda kumuwa sente zino sente zeyazze okubasaba zitegeeza ki ezo ze demonstrations zetwetaaga yes ate engeri gye bamaze okuwa sanction bwe bati twetaaga tulumbe ne Blinken yoyo tumuddemu tulumbe America tugiddemu kati ate tulumbe UK nawulidde abagwagwa Bobi Wine muwagizi wa bisiyaga erere kambabuliremu abali mu gavumenti waliwo ebintu ebitakyakuba Kyagulanyi na Nuupu byebisiyaga because let us be sincere ebisiyaga ne mu Bible mu ebiri byatandika dda Bobi Wine yali tannazaalibwa we are fighting a habit etusinga n'emyaka tosobola ku reducing a habit eyo ku muntu omu unless you are not educated omanyi muli basiru abamu. You cannot blame Bobi Wine who is married with the kids eyayimirirako ne bamuwa ne bani ya myaka 10 ani yali akikoze mwabavumirire nnyo ebisiyaga mutandika okufulumyanga kale mubiteeke ku TV za mweze gwanga nga mubikuba temusobola abantu bamwe buli gwe baga nti byogereko temubyogerako mubyogerako mwekweka so you want to use Bobi Wine as a sacrifice ate kambabuulire olagula undi abantu bali bubi n'ebyebisiyaga and by the way ebisiyaga is not the big issue because mwe bennyini ababyogerako mwe mubifudde ne topic oba muli basiyasi. Why do you make something which has not even been famous? Nabagamba omuze osobola okugutta ne guva mu society kasitota kuwa publicity. Government ya Museveni you are responsible for promoting ebisiyaga because we are going at large scale bisiyaga it has been our big problem. How many Basiyas are in Uganda? And how many roads have we constructed? How many hospitals have we constructed? You should mwebe nyini because botambula mu Uganda tubereba amazima nobuza abantu you sample people of 10 bayizo gati ekizibu kya Uganda bisiyaga tukole sampling mu bantu 10 obabuze ati ekizibu kya Uganda kyekiki n'ekigambo kisiyaga tekigenda kubeera na mu. You are reducing our debate to useless things. African setting ekyo kimanyikiddwa fe tuli bantu abaga tweyanziza nnyo muganda waffe Masaba Media we bali kusomesa ggwanga bano bajja kuyiga mpola mpola bajja kutegeera bana Uganda kye baagala era bajja kikolako nga bwe kirina okuba nga kitambula. Tubategeeza nti this is Uganda for Ugandans. Tewali agenda kubeera mu nkwawa za Museveni olw'okuba ye alina ebigendererwa bye. Tugenda kulwana masajja okulaba nga tutereeza eggwanga lyaffe na byonna ebyasoba nga byasobezebwa gavumenti y'Usaid Buhabulwa awamu n'akabinja ke. Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine atukubiriza okubanja abantu baffe ate nga tubategeeza mujja tuwa baganda baffe mujja tuwa mikwano gyaffe oba mwabatta mutugambe oba mwabateekawa oba mwabakugunikawa oba mwabaziikawa oba mwabateekawa naye nga temuli kulukusa lwa bannayuganda mujja bajjayo yonna gye mwabakeeka. Tongera obajjukiza nti eno Uganda si kiyakuzanyisa kya Museveni nti tugenda kutambulira mu nkwawa za Museveni okumubanja abantu baffe. Tugenda fuba okulaba nga tutereeza byonna ebyasoba era nga tubakoowoola mwenna bannayuganda nti mwimuke tukozese eddoboozi limu tulwanire abantu baffe tulwanire baganda baffe tulwanire mikwano gyaffe kulwa Uganda okutambula n'eggwanga lyaffe osigala ewamu. Tugamba nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellency
agenda kuba pulezidenti w'eggwanga lino ate era buli kimu kijja kuba kya muwendo.